Fidel Castro yatugamba mu revolution ya Cuba batandika abantu 17 ne revolution yagenda okugwa. It is a successful revolution. Nagamba singa yali wakuddamu mu kununula Cuba banditandise tebawera 17. It is not about the numbers. It is about your commitment. It is about your consistency. It is about your loyalty to the ideology that you believe in that can create the change, not the numbers. Kwa musobola okuba 10 naye ng'omwenda bipapula, musobola okuba 10 naye nga balabalala bafadda nga gwe muliwo babiri mweki mwababiri bonna mukiririza mu nsonga gino emirambo mugiveeko mwe mugende muki bwetusimba amaanyi nga tetunaba natuuka mu kalulu n'akalulu fe tukola ki bwefumiitirizanga nakyemalira olunaku lw'enkya ataddeko kakokola tondeka nyuma mutabani we naye amugoberera kubanga bwe tulitwala taata omwana tetulibuuza tekyo mabuulira bwe tulitwala taata omwana tetulibuuza balimba olwanze singa budde ku mwana kwale taata akimanyi nti obuwangazi bwe butabeezaawo ki nabo benyini bakimanyi kati newabalawo waka ewewaka kati olwaliro kyakera ku mata nolaba tono yalisikira era batandika okulaba ng'ekyala kigenda kutunda ebintu kiri mu kunywa mwenge kiri mu bakyala nga ekyo wadde ekiganda kyaffe tukyusiza olwaliro loopu yabagamba nti eri eggulu gye mugenda temulina kye mugenda kukolayo. Abantu b'eggulu olwaliro bazuukuse bagamba nti baali ku pote ya Pungulu eryali eggulu Pungulu. Kakati omukulembeze olina okuba visionary, olina okuba ng'osobola okulengera wa Kyowero Ssenyonyi yabagamba nti bannaye mmwe temwesiga muntu oyo. Omuntu akyukakyuka langi nga mu bukulu aba muzibu. Eyo eggulu muyinza obutasangayo kiriyo era eggulu olwaleero bakkiriza nti olukuŋŋaana olwaliyo terwalina makulu ki bonna. Honorable Ssemujju Nganda alina ensonga gy'agenda ayogerako. Agamba nti NUP mu kuyimiriza Mwami Mpuuga yakola ensobi kuba teyayigira ku FDC. Ekintu ekyo kizze kimbobwa omutwe. Nenjagala okubuuza Mwami Ssemujju Nganda nti bwenkujjukira bulungi ensonga lwaki muli mu kuweesa lyato ppya kati liri lyagendamu amazzi ne mulisaabaza paka ku lukalu. Era ne mutugamba nti temukyasobola kuddira mu lyato ki ne mukozesa eryato eppya. Kati lwaki ffe abalina eryato eryaffe eddamu lye mumanyi obulungi lye mulambudde lye mutambuliddemuko temutukakasa ku bye tuliko nga tukola nga tulaba oyo ayagala okufumita ekituli mu lyato lyaffe? Bwe bafumita ekituli mu lyato lyammwe mwayanguwa. Olwaleero mulina mu kuteekawo lyato ppya mutambuliremu kubanga liri baliteekamu ekiki ekituli. Ekituli kya ssente za jjajja emiliyoni 3 bazitwalira Dr. Kanukiza Besigye, emiliyoni 17 baziwa gwe Ssemujju for branding. Kakati mukwekkiriranya feera oyagala twekkiriranye tugende tusaabale n'omuntu mu lyato nga alina ekiso n'omusumeeri ali mu kufumita kuteeka mu kituli. Tetugenda kuyigira ku ebyo. Ffe tuli basirikale tukyuka na budde. Bwe bugamba nti ate kusaawa 7 olina kukola bwoti okola ki at just immediately. Naye nalabye nga obutatuukako wano kijja kuba kikyamu kuba nali nalaganya bwe bufu buno naye nga nandibadde ntendewaliddwa olw'obuvunaanyizibwa ate obuliwo mu nsonga ezigenda mu maaso. Obulimba butambula nnyo. Ekibiina kya NUP kyekibiina ekisinga okusiigibwa enziro ekintu ne wekibanga kya lwatu ne wekibanga nga nayonka akola ki. Naye ekibiina ky'NUP buli kintu mu byafaayo bya Uganda teriyo kibiina kiri critically analyzed nga NUP. Naye ate ekyo tekibatiisa, kiva ku the meritocracy of your generational vision bearer His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nti bamanyi aba 100% correct. Kati kitegeeza buli ddakiika balina okunoonyayo akasobyo. Naye paka kati myaka 4-5 tukyabakulembedde tebalina we batusanga muvuunya okugjako ensonga ey'okugjako nakyemalira gye tukulembeza buli lunaku. Abantu b'Empigi wano mpuliriza nnyo ebyogeddwa
era nenfunamu okutya. Saagala mubeere oba tetwagala mubeere ng'obufu bwammwe mubutadde kalulu. Mumpulirize bulungi, tetwagala obufu bwammwe bubeere kuki? Kubanga akalulu twakawangula dda. Akalulu twakawangula ki? Nakati mulabe ekiri wano tutandise n'okunoonya oba tuleete substitute oba tusigazeeyo omusambi abadde asamba. Kitegeeza formidability y'akalulu eyakola ki? Yagwa dda. Tujja kulaba bulabi basambi bagenda mu line-up naye akalulu twakola ki? Kati mu kuteekateeka ekyakalulu okuba nti twakawangula tukoze tutya nga bannampigi bannamawokota ng'akalulu maze okalonda obutundutundu 99 ne bamugambye okulaba nti kalangirirwa paka e Kampala. Awo wali ekinyusi, awo wali ekiki obuwanguzi bwaffe. Lipoota ezikoleddwa byonna ebitambula byonna byeraga lwatu nti akalulu kano akaddako nga bwe kali akasooka His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yakawangula dda. Kyova olaba there is panic in security. Kakati mmwe abali wano nga muli bangi bwe muti emboozi ebeere tuzimbye tutya obusobozi okwovaweluminga ejjoogo, okwovaweluminga emmundu, okwovaweluminga obulyake mu kiseera ky'akalulu. Bwe tunaatandika okudisikasinga tebayinza tugoba mu kyetwawangula. Tebasobola ku makya ne bagamba omukazi ng'omaze n'omuteeka ewaka titomusobola, n'omukwana n'omudedesa n'omutwala mu deeti n'omukkirizisa kati ali wakati tokyamusobola. Kati ekyo twakimala. Naye obusobozi bwe tulina okuzimba bwe busobozi obulaba nti obuwanguzi bwaffe tebabutukola ki? Tebabutunyagaako bwe tuba tutuuse mu kalulu. Ate bwe tuzimba amaanyi nga tetunatuuka mu kalulu n'akalulu ffe tukategeka. Bwe tuzimba amaanyi nga tetunaba natuuka mu kalulu n'akalulu ffe tukola ki? Ofumiitirizanga nakyemalira olunaku lw'enkya ataddeko kakokola tondeka nyuma mutabani we naye amugoberera, kubanga bwe tulitwala taata omwana tetulibuuza. Ekyo mbabuulira, bwe tulitwala taata omwana tetulibuuza tubabawa balimba. Olwanze singa budde ku mwana kubanga taata akimanyi nti obuwangazi bwe butabeezaawo ki? Nabo bennyini bakimanyi. Kati newabeera wuwaka ewuwaka kati olwaliro kyagenda ku makya n'olaba nti ono yalisikira era bwe batandika okulaba ng'ekyala kigenda kutunda ebintu kiri mu kunywa mwenge kiri mu bakyala bagamba ekyo wadde kiganda kyaffe tukyusiza musika yoli. Kakati ebyo ebyomusika temubifaako ne munju bamanyi. Bwe tembawulira nga beekubaganya empawa bwe beewanyisa taata bw'aleetamu omuko naye n'alemwa n'aleeta omwana n'amuzaayo mu magye. Kati tulwana olugendo olumpi nti bwe tuwangula taata ejjoogo yonna omuko musinge omwana musinge. So tufokasinge mu kuoverwhelming emmundu ate tetulabako na mukisa kuba kati akulira amagye ye mwana amuduumira ye kitaawe. Kitegeeza bwe tubamaliriza tebayo ate baleete mulala. Baleeta lokeeki Mukama Katonda mu ekiwumula eky'emirembe. Balina Sabiiti kati ali mu kolero lya Maliba. Kayihura bamuwummuza bonna ku Kyagulanyi Kasigazi yawummula. Kati tuli ku Muhoozi gwe tugenda okuwummuza ate ye oluwummula awummula ku Ledikooyo ng'agamba taata we nti run I'm also overwhelmed. Kakati mwe abantu amaanyi gammwe ge tulina okuzimba bino byonna otuukawo bigane kuba nga ffe abanyumya firimu. Olunaku lwe balumbagana pulezidenti ne ttiimu ye amasimu ge twasinza okufuna n'amaloboozi nga bannayuganda bagamba ekimala kikola ki? Nga bannayuganda bagamba ekimala kikola ki? Naye ffe ng'abakulembeze njagala tusooke tubaddemu tubagambe twagala okubalaba nga musimbye obusobozi nti bwe tuba tugambye ekimala kimala tekyetaaga firimbi gwe kunyuwulira nti yavudde ejjinja, tekyetaaga firimbi girinda kuwaiswa, tekyetaaga firimbi kugisanga ku Kyagulanyi. Gwe kasitoba nga wamala okwematiza nga naawe wazimba obusobozi mu banno kitegeeza tusobola okukikola nga tekiriko kintu kyonna. Bantu bawulire nti Empigi batandise, abantu bawulire nti Masaka batandise, nti Busoga batandise, ffenna nga tujja Kampala. Tetwetaaga na bantu bangi nnyo. Ebitongole ebikuuma ddembe mu Uganda byonna tebiwera 2,000. Tebawera 2,000.
prisons, police, giso, fuso, piso, UPDF, SFC, donna tebawera mitwalo ameka? Bannayuganda tuli emiliyoni ameka? Kitegeeza tetwetaaga miliyoni 2 g'abantu, tetwetaaga mitwalo 2 g'abantu. Ffenna NUP olwale tuli mu miliyoni 10 ne bwe twekolamu omulimu nga si byakwerimba, si bino byakwesimbawo, si byaki, ne tuzimba obusobozi muffe, ne tuzimba amaanyi muffe, ne tuzimba bidi muffe, ne tuzimba lo muffe. Wallahi billahi tallahi ng'otawulira Uhudi Museveni abakakukola togekanyuba nekyo kibamu. So njagala obuufu buli wamukuŋŋaana mugande kutunuulira byangu. Omukyalo omwangu yatokose eminwe, ayagala ebyamangu yatokose emiki. Emmere twagala nsaaniike nga nteeketeeke buki, kakati tutandike okugiteekateeka nga tetutunulira kyangu. Ekyakalulu kiringa kufumba mmere ya minwe. That is a given. Ekyo ndi sure nti anaaba ne tiketi y'NUP mu mpigi akalulu agenda kuyoola kaki. Naye lwaki tukayoola nga tetukayolerako n'amaanyi? Tukayola nga tukayolerako amaki? Amaanyi ge maanyi g'abaki? Abantu olina ebobiraasi ku kamera bannange tulina okuba nga tugenda kukozesa amaanyi g'abantu. Bakuba batya pulezidenti eggwanga ne lisigala nga tukyateebereza oba tuyiwewo omubiri oba tetuyiwewo. Olwo tuli kuyiwewo ku ki? Naye okuguyiwawo kikulu ffe mu bukulembeze okuyita ekyo nga tukakasizza nti abantu baffe temutunulidde byakutokosa minwe gy'amatooke naye mutunulidde okuleetera ddala emmere ensaaniike osobola okununula eggwanga lino. Kubaffe abali wano luno olutalo si lwaffe, luno olutalo si lwawayiswa. Eyinza obutabayo taayi erinyumira ng'eno mulo n'emyaka nga giyise. Oyinza okuba nga gwe olwaleero okyasobola okutambula n'okutambuza emirimu gyo, naye olutalo lwe tulimu lwakununula the future of this country, lwakununula ku lw'abaana baffe. Olwaleero ffe wano twesobola, musobola n'okukuŋŋaana, musobola okujja wadde babagaanyi, naye omwana we alisobola okukolera mu buyi bw'okoleramu olwaleero. Kabibeere byanjigiriza, kabibeere bya bulamu, kabibeere obwenkanya. Obwenkanya we buli. Kati bw'oba olwanirira obwenkanya teweerwanirira nga ggwe, kubanga gwe oyinza okuba olina space naawe yeetaba mu butali bwenkanya, naye fumiitiriza omwana wo gw'ozadde. Fumiitiriza omwana wo gw'ozadde. Abantu abamu bagenda ne babagamba ebintu bingi. Bw'otuuka olwaleero e Kampala, abaana be musindise e Kampala ab'obuwala abamaze okusoma kati e Kampala babeerayo ku appointment of chances. Bashuga daddy na bakibe babakozesa nga ne diguli ayina, kubanga they cannot sustain themselves. Abaana ab'obulenzi bw'oba tebamuzizza mu case for either and disorder oba ngaali nziro oba ngaaliwa, naawe mwenyini tossa. Naye nga investment gy'oteeka mu mwana okusoma okuva mu P1 paka ku university zisuka emiliyoni ozimwa mu capital abawanjawulo. Kakati ebyo byonna bye tulwanirira si byaffe wamala, naye generations ezijja. Ate mumanye nti okuzimba ensi tekitandika butandisi nti kikula ne kimera nga birevu. Bano gavumenti ya Museveni olw'okubawo baali bayekera, gavumenti bagitwalanga muddo nti ne bw'ogusaba gumera gwokka ensosangawo ensiko. Kati nga balowooza enguudo zirimera, amalwaliro galimera nga birevu, amasomero galimera nga birevu. Kati yo matankane. So tebalina kye bakoze emyaka ameka? Era buli kiseera banoonyayo ekipya kye bayinza okuguza bannayuganda n'okubasuubiza. Baagala kuba nga Saala ow'emyaka 9 beetagamu miracles okuzaala. Eno Bayibuli yazaala ku myaka 9, naye Katonda yalina okubamu ebyo n'okukakasa nga buli dakika Katonda akakasa gwe tofaayo ogenda kukola ki? Kakati naye bya gavumenti ya Museveni Katonda alijja ku ki? Okutukakasa nti balitukolera. Kiri kuffe bannansi mu bungi nga bwe muze wano nga teri abakodineetinga kubakubira simu nti ssaawa 2 ssaawa 3, naye ng'obumalirivu obubaleeta wano byebizibu bya mpiki, byebizibu by'emawokota. Saagala mubeere nga mukuŋŋaana lw'abantu. Yudamala ajja kubaayo, Temulanda ajja kubaayo, Namboza ajja kubaayo. Awo tuba tubula tukuŋŋaane lwa nsonga. Ensonga eriki kujjako ki? Kubanga
tebabalimba gemu gye tuliko yesinga eyokwata gavumenti teriyo tebabalimba teri bizinesi oba oli musuubuzi wa nyanya oba oli mulimi oba oli musuubuzi wa ntungotungo oba oleeta soya china oba oleeta ngoye tewabalimba nga mwe bantu mwe teri bizinesi esinga gavumenti teriyo. We are talking about power. We are talking about power, and the power being returned to the people. Kakati, yes, as NUP, we are a political party registered, known. Era obuvunaanyizibwa bwayo kubukola. Nate people power yefena. Era tabirya people power likirizibwa bulungi nnyo okuleetinga ne formidability y'ekintu ekirala. Kubanga ekibiina ky'ebyobufuzi tukiina. Era people power amaanyi g'abantu nga musinzira ku ssemateeka article 3 musobolera okukuleetinga ekigenda okudifusinga amaanyi g'emmundu. It is your power. Naye tetusobola kubikola nga when our organizational thinking is on the election. Katonda yatuyamba n'atuwa omwagalwa w'abangi Kyagulanyi Robert Sentamu n'atusikanga Magweti. Era olusimpuliranga abantu boogera naye abantu bano abazanyisa Kyagulanyi ono bamumanyi. Nze ndi musajja musogo. Tewaliyo kintu kyali kizibu okukkirizisa Basoga nti Omuganda asobola okukulembera Bannayuganda. Naye Abasoga Kyagulanyi bwe yavaayo n'olwaleero bw'obagamba nti aj'enkya tebakulinda tebeetaaga birango kubanga baategeera omununuzi Mukama ye yamusindika. Bw'ogenda naye Mambuka kyekimu, bw'ogenda naye Maserengeta kyekimu. Eno mu Western Uganda nabo batuuka bennyini ne bagala tukoze tutya kubanga bawulira ekiri ku ground. The ground is for your leader, but the question is, how are we going to overwhelm these that have the power of the gun using the power of the people? Kuba balala baba balowooza lwaki eri eyambuza naye Kyagulanyi tasobola kufunayo bamasinale bano bajje batukolera omulimu tubasasule. Tetwagala kozesa, tetwagala kunogejinga ggwanga lyaffe, twagala ffe Bannayuganda ffe bennyini ffe tuba tubeera baki bamasinale. Gwe Munnayuganda mwennyini gwe oba obeera ki? Lwaki oyagala tuleeta oweebunaayira? It must be your power bwe tuba twagala okyusa ensi eno. Tetulina kuyambibwako, tulina kukyekolera ffe bennyini. Olwo lwe tujja okuba ne responsibility esaba accountability. Era kyetwagala okukolera eggwanga to offer power of the people for accountability. Kakati mwe Baganda bange abavubuka, abamaama, bataata, obuvunaanyizibwa bwaffe bwe njagala obasaba mwe mugende muzimba obusobozi obusobola okwanganga emmundu. Mugende muzimba obusobozi obugenda okwanganga ki? Kubanga kale tugenda kawangula naye mulina obuvumu. Muli willing okuteekawo obukulembeze. Mulina obuvumu. Mulina obuvumu. Mulina obuvumu. People power. Our power. Obuvumu obwo bwe mwogeza tetwetaaga namba nyingi kubanga mwabamu mugenda ne mwekkiriranya ndi nzekka. Fidel Castro yatugamba mu revolution ya Cuba batandika abantu 17 ne revolution yagenda okuggwa. It is a successful revolution. N'agamba singa yali wakuddamu mu kununula Cuba banditandise tebawera 17. It is not about the numbers. It is about your commitment. It is about your consistency. It is about your loyalty to the ideology that you believe in that can create the change, not the numbers. Kwa musobola okuba 10 naye ng'omwenda bipapula. Musobola okuba 10 naye nga bano abalala baafa dda nga gwe muliwo babiri mweki mwe ababiri bonna mukkiririza mu nsonga gino emirambo mugiveeko mwe mugende muki mwe mugende muki kubanga tuli bogged by people thinking about what the numbers will be. Kuba buli bw'olinda kamu gwe muki Omuganda. Okubuzaabuza kungi ku NUP. Wano waliwo okutwala ssente mu ngeri y'amancoolo.
oli n'akozesa engeri y'amancholo n'atwala ssente ate n'ayagala azituuma ebintu ebirala service award, repatriation award, Jaguar award, byonna amanya bagatuuma ne betwala ne muki ne mu kooti ne banoonya n'omulamuzi ne beewa ne rulingi. Tetwamanya nti bawoza bakomoda batugamba twawangudde. Gwe musango ogusoose mu byafaayo bya Uganda ng'eyewaabira nga gwe bawaabira akomawo n'agamba bannaye kubadde kugenda mu maaso era ffe twakoze eki ffe twawangudde. Kitegeeza nti n'amasiga ga gavumenti ge twesiga tegakyakola ki nti tokyalina gy'oddukira mu kooti be baliyo. Omwavu tasinga ki mu palamenti mubiwulira akabondo k'abantu batono nnyo bwe bati sipiika bakomissionazi bwe bakute ensi yonna ne bagenda ku bajeti ya Uganda mwe temumanyi kiriwo. Ku bajeti ya Uganda Anita Amongo n'akakundi k'abampuuga batono nnyo bwe bati batuula ne banoonya ekyojja mu biro kya bitundu 2 ku buli 100. Ebitundu 2 ku buli ki naye mumanyi kiringa bajeti y'ewaka ng'ogamba omukazi kifakulesi y'ebitaliwo n'ateekamu 20% nga yanamusawo we ng'agiwa gwe taata. Mukitegedde kati ye bajeti ya Uganda. Mukazi ebyokulya ebyewaka bya 6,000 n'ateekamu 20% w'emitwalo 6,000 ng'eyo njawulo ye yawaka. Kakati kyekiri ku ggwanga Uganda nti sipiika ateekateeka bw'ayawula ku byateekateeka kibanga mukyala kutandika kulira bifi bya nyama si kuloza naye kulya bifi bya nyama ng'eyidde buli dakiika bw'ayitayo okutabula mu muceere n'ajjamu ekifi lwaddayo kati yanita n'empuuga booli we beetolola mu ffumbiro olulugu lwe babayo n'ekifi kyebakola ki kyebadduka nakyo. Kati abo okubajjako togenda kubajjako namanyiwendo olina kuteekawo maanyi kubanga basiisidde yonna gye wandibadde otayiriza okubawangula. Kitegeeza tulina kukozesa maanyi. Olwaleero loopu yabagamba nti eri eggulu gye mugenda temulina kye mugenda kukolayo. Abantu b'eggulu olwaleero bazuukuse bagamba nti baali ku pote ya Pungulu eryali eggulu Pungulu. Kakati omukulembeze olina okuba visionary, olina okuba ng'osobola okulengera wa Kyowero Ssenyonyi yabagamba nti bannaye mmwe temwesiga muntu oyo. Omuntu akyukakyuka langi nga mu bukulu aba muzibu. Eyo eggulu muyinza obutasangayo kiriyo era eggulu olwaleero bakkiriza nti olukuŋŋaana olwaliyo terwalina makulu ki bonna. Ekyo kibawa ekyokuyiga nti obukulembeze bwe tuli mu kubawa ebigambo bye tuli mu kubagamba si bya leero abamu bayinza obutabiraba leero naye enkya mugenda kukola ki. Kati tuweeyo okukola, tuweeyo obukozi, tuweeyo amaanyi, tuweeyo okwerekereza. Bw'oba nga pulezidenti wo mu lutabaalo luno bagezezaako okumutta emirundi 3 bamukubye n'okugulu kati kuko okukube bamukuba emiggo miyitirivu mu Arua bakoze buli kintu naye nga takoowanga gwe lwaki ate olowooza tosobola okutowa tekisoboka. Tubeere committed abavubuka until you get to understand this. Bana abakyala abakadde bendaba wano abaami abakulu abagenze emyaka they are just escorting us. They do not have much while they are with us. They are only giving us the opportunity to stand. It is very important for you, the young people, to focus not on Arsenal, not on Manchester United, not on my team Liverpool, but to focus on the liberation of your country, because your children will not be able to focus on the Arsenal you are focusing on. Abavubuka kati olwaleero ekya Saturday buli muvubuka gw'osanga mu Uganda bw'omukuba pekisini kwekebera abalerisiiti eteebereza oba maniyu oba sinanagoba obulamu twabuusa kati muki okuteebereza okumanya gavumenti ya Museveni eno si neetegefu muntu yenna afuna kintu kyonna neeyo mu kuteebereza nanyo abaana ago bobasema nejjajja yateekayo omusolo bw'oteera nti maniyu agamba paaka 10 bakukkiriza genda nazo. Kakati kitegeeza nti nammwe mwenyini abali eyo nga mulowooza nti muli safe mulina kusigala ku nsonga ya Uganda kubanga gye bujja n'abaana bammwe be muzadde era tebajja kuba na busobozi bwogera nakwasebe.
So bwe tuba twagala okukyusa Uganda ng'oli muvubuka tobitunuulira nga byakufunamu nti Kiyaga bw'ajja ajja kumpaayo ebiri. Tobitunuulira bw'otyo nga bya busente bwa kati, bitunuulire ng'ebigenda okusalawo ku bulamu bw'abaana bo. Bakadde baffe bekkiriranya naye balina obusobozi obutusomesa mu bugubi era tuli basomese, naye ffe mu kwekkiriranya n'okusomesa tetujja kusobola kukola ki? Kusomesa. Saagala kwogera bigambo bingi lwaleero olw'obudde. Omanyi kansengeyo kano bwe muba mugenda okusaabala ku mazzi nga mugenda nga bamukwano mwenna ne musuka okugenda maama tweyanziza neyagala nsiiro wano neyanziza neyanzire nga tulina amaato gaffe abiri, eryato erimu ne tugamba buli omu agende n'eryato lye, amaato gaffe gonna gakabi, ffenna tugende n'amaki ne tusabala n'amaato gaffe agakabi. Mukubo nga tugenda eryato erimu ne lifuna ekituli ne litandika okuyingiza amaki amazzi, naye nga tunaatera okutuuka ne tugamba nti oba mujje mulino, ne bagamba nti ffe tetwetaaga kujja mu lyato lyammwe, leka tutambule nerino lijja kukola ki? Kututuusa. Ne tugamba katusaabale. Bwe tutuuka gye tutuuse, gye twabadde tulaga ffenna nga ffe batukozeeko byonna bye batukozeeko mu lyato eddamu, bannaffe ne batugamba nti tetwetaaga kuba mu lyammwe wadde eddamu, tutambula kyekimu nga tugende tukole eryato eppya lyerinatusaabaza okukomawo. Omuntu oyo abakubya komawo, omuntu oyo abakubya komawo, mutunuulire nnyo abali mu kuweesa amaato amapya kiki bye baliko. Ekyokubiri, kino njagadde ekigambo mmwe bannamawokota nga njagala kutangaaza ng'omwogezi w'ekibiina. Honorable Ssemujju Nganda alina ensonga gy'agenda ayogerako. Agamba nti NUP mu kuyimiriza Mwami Mpuuga yakola ensobi kuba teyayigira ku FDC. Ekintu ekyo kizze kimbobwa omutwe. Nenjagala okubuuza Mwami Ssemujju Nganda nti bwe nkujjukira bulungi ensonga lwaki muli mu kuweesa lyato ppya kati liri lyagendamu amazzi ne mulisaabaza paka ku lukalu, era ne mutugamba nti temukyasobola kuddira mu lyato ki ne mukozesa eryato eppya. Kati lwaki ffe abalina eryato eryaffe eddamu lye mumanyi obulungi, lye mulambudde, lye mutambuliddemuko, temutukakasa ku bye tuliko nga tukola nga tulaba oyo ayagala okufumita ekituli mu lyato lyaffe? Bwe bafumita ekituli mu lyato lyammwe mwayanguwa. Olwaleero muleme mu kuteekawo lyato ppya mutambuliremu, kubanga liri baliteekamu ekiki ekituli. Ekituli kya ssente za jjajja emiliyoni 3 bazitwalira Dr. Kanukiza Besigye, emiliyoni 17 baziwa gwe Ssemujju branding. Kakati mu kwekkiriranya feera oyagala twekkiriranye tugende tusaabale n'omuntu mu lyato nga alina ekiso n'omusumeeni ali mu kufumita kuteeka mu kituli, tetugenda kuyigira ku ebyo. Okubanga okuyiga kwekkiriranya kubagenda kwonoona lyato. Obukugu bw'okutambulira bulirimu ebituli mwe mubulina bwokka, ffe tulina bukugu bwa kutangira banateekamu bituli. Ali Mariam sharinga bannange musharinge buli aliko. Bannamawokota njagala kubasaba mubeere bavumu, mweyongere obungi, abavubuka mubeere n'enniya ku by'okununula eggwanga lyammwe, mubeere n'omutima ku by'okununula eggwanga lyammwe, kubanga kigenda kutwala maanyi gaffe bavubuka okuwa obukulembeze naye n'okubeera ku front line okulaba ku Uganda ffenna gye twagala okukola ki okulabako. Uganda erimu enguudo ennungi, Uganda erimu amalwaliro amalungi, Uganda erimu amasomero amalungi, Uganda erimu ebintu. Bw'otunuulira wano ekifo kino bakizimbamu akati
ekifo kino we tuli bazimba omwaka ki emyaka 10 mwameka mumpigi muno eriyo ekifo Museveni kyazimbye ekifaanana bwe kiti mutwalewo nga nvudde wano kati oyo oyinza okumwesiga naye ekyo kibawo ekyokuyiga nti ebintu ebirungi tebabitandikirawo era tebijja mangu. Kino kyetuli mu kwegazanyirizaamu kya myaka 10 mwameka banaye tuveeyo tukole nnyo ng'abavubuka era njagala bakakasa nti pulezidenti waffe gyali mugumu tatudde ntende nga bw'alina kutuula kubanga bamukosezaamu naye ensonga gye yatandika ey'okulaba nti ffenna tufuuka Bakyagulanyi atagiyimiriddeko tusimbalaala era tetugenda kupewa paka olunaku luli lwe tulituuka